mwana wa tata, mwana wa dadi, okimanyi nti abantu tebakyanaba ennaku zino, ojja kumbuuza nti lwaki. Enkuba etonnye ensangi zino tekyabasobozesa olw'empewo ekunta obutasalako. Naye muganda wange abo bakabyamu ejo, wali olowoozezaako ggwanga ki erisingamu obunyogovu mu nsi yonna? Kati nkusaba baddasagasagana wandibadde okkalira. Tumaliriza akaleero. Keetaaga bwegendereza, keetaaga bwongo na kuwuliriza kubanga kakuyiga. Ndeese Ssemazinga Antarctica. Ngeno y'emu ku kontinenti z'ensi eno era esangibwa mu bukiikaddyo obwa Ssengendo Earth. Antarctica sinsi wabula Ssemazinga era kye kitundu ku nsi eno ekyasembayo okuzuulwa nti gye kiri okutuusa myaka gya 1820 lwe baagizuula. Wabula okuzuula nti awantu eno waliyo wadde akataka bwe kati gwalimu agwa 1840 kubanga buli kaseera January mpaka December gubeera muzira. Era ye wantu owasinga obunyogovu ku nsi yonna. Nkiddamu, Antarctica ye wantu awasinga obunyogovu ku nsi yonna. Ssemazinga Antarctica ekwata kyakutano obunene, ekubisa emirundi ebiri mu Australia, era ewezako obwagagavu bwa square kilomita obukadde 14 n'emitwalo 20. Ojja kwebuuza, baani ababeerayo? Eno teri maka. Nedda, era wabeerayo abantu abali wakati w'olukumi n'enkumi etaano nga sinti balinayo obutuuze wabula bagendayo kunoonyereza kyekyokka nga bavaayo. Ebitundu 98 ku buli 10 ebya Antarctica muzira mwereere. Olina w'osanga omuzira nga gutuutidde okutuuka mu futi 62 obuwanvu. Olaba ng'olusozi naye nga muzira mwereere. Ebitundu 8 ku buli 10 ebyamazzi amayonjo agali ku nsi eno ogasanga mu Ssemazinga Antarctica. Singa omuzira oguliyo gusaanuuka, gusobola okujjuza ennyanja n'emigga gyonna egiri ku nsi eno n'amazzi agambuka futi 12. Okumanya bano abasajja bali bubi, okimanyi nti obunyogovu bwayo mu Antarctica butuuka ku -89.2 digiri eza Celsius oba -128.6 digiri eza Fahrenheit nga bali mu bunyogovu. Wane Uganda otuuka butuusi mu 3.54 ne tulajana bali bali mu -89.2. Eno teri gavumenti, teri mukulembeze, era amawanga agakola endagaano ya Antarctica Treaty System ge gagivunaanyizibwako. Teri bajasi, teri magye. Eno kye basooka okukola, teri geesezaayo bya kulwanyisa kabere nyukiriya, teri kuyiikulayo bya bugagga, apaana. Tuli mu Antarctica yonna yeebulunguluddwa zi ssemayanja okuli Pacific Ocean, Atlantic Ocean ne Indian Ocean. Munda mu Antarctica kyewuunyisa eriyo emigga n'ennyanja. Era omugga ogusinga obuwanvu mu Antarctica guyitibwa Onyx naye ate nga muzira. Ennyanja esingayo obunene eyitibwa Vostok kyokka nga muzira. Bangi tulaba omuzira naye ebitundu 9 ku buli 10 ku muzira oguli mu nsi eno Antarctica yegulina. Kyentegeeza, Antarctica omuzira oguliyo gukola ebitundu 9 ku buli 10 ku muzira oguli mu nsi yonna.